Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Rashida Dada. Muli mutya mikwano, muli mu mbeera ki? Mikwano gyange ab'enzikiriza endala Mukama waffe yeebazibwe. N'olunaku lwayo tutuuse n'ebbaluwa yammwe nga mukimanyi nti buli lunaku tugibaleetera. Olunaku olwaleero tulina munnaffe, muganda waffe, mwana muwala alaajana olwa maama waabwe bateekamu emize emibi n'egibakomezza gye baali batalina kkoma. Naye ŋŋamba ntya nti gwe omwana tannaba subscribinga, tannaba commentinga, abatakomentinga ku bbaluwa zaffe kubanga mmanyi bangi muziraba naye temuzikomentingako. Bannayye mukitukolere mukomentinge bambi, Mukama batuweera omukisa. Bannange tulina Dr. Kizito Patrick akola ku ndwadde nnyingi. Olina kansa, olina kandida, olina ebizimba mu lubuto, olina figa etategeerekeka, enkanyanya zikuyitiriddeko mu feesi, jangu odde buto, jangu asobole okukuyamba otereere ku bbeeyi ey'okuteesa. Akozesa ddagala lya Abo n'akujjanjaba n'owona. Okay, katugende mu bbaluwa yaffe ey'olwaleero. Nkulamusizza Madamu Rashida, amannya agange nze Nakandi Margaret, nina emyaka 23. Munnange mukwano, nzize gy'oli nga njagala otuwe ku magezi nze ne baganda bange, kubanga ndaba nga baganda bange bakutte ekkubo mama lyakwata. Ndaba ebyegenda okutuviiramu kugenda kubeera kufa, kubanga ne maama wange okukomekkereza kwali kufa. Munnange mukwano, nze nakula ne maama ne taata. Twali tubeera mu kyalo kyesitagenda kwogera, saagala kuswaza famire ya maama wange kebeere ya taata. Taata wange yatuuka ekiseera n'afa, nze nali mu P4. Nze yali omwana asembayo obuto. Taata wange we yafa, maama wange twabeera naye mu nju era twabeerawo ebbanga nga maama wange abasajja b'oku kyalo nga baamufuula mmere yaabwe, nga buli asanze ajja n'akola ky'ayagala. Amuwadde ettooke ery'okulya n'alimuwa, amuwadde akafuta n'akamuwa, amuwadde buli kintu. Kyandaga nti maama byakolerera ayagala tubeere obulungi, y'ensonga lwaki yeebaka n'abasajja abo bonna. Naye ebiseera ebyasooka maama yasooka n'atukweka nga buli omu atugamba oyo kojja wammwe, oyo muganda wammwe, oyo aliwo ati, ng'atukweka bambi. Watuuka ekiseera ng'alaba baganda bange basumbuseemu, maama yali takyatukweka, ng'ajja nga bamunuunira mu ddiiro, buli kimu basobola okukimalirawo mu ddiiro. Walaba kisusse n'agamba mwimukewo mugende mwebake, naye nga byonna ebisinga tuba twabirabye dda. N'ekirala nze nasooka nalowooza nti maama omwenge gwanywa y'ensonga lwaki takyaswala, kubanga maama luli yali tanywa nnyo mwenge ng'ali ne taata. Naye bwe yabeera ne taata, we yava ne taata n'atandika okubeera nga atandika okunywa omwenge. Yasooka mpola mpola yatuuka n'agunyiikirira, ng'era n'abasajja abajja omwebakako bajja n'eccupa z'omwenge, bajja n'obuveera bwa walagi, bajja n'amalwa, naye ne tutuuka ne tuguma. Munnange mukwano, baganda bange abaali abakulu baatandika emize gya maama, nga maama abaleetera n'abawa, n'amugamba oyo wuwo n'oli wuwo, w'ova koono odda koono, basobole otuwa ekyokulya tubeere nga naffe tubeerako obulungi. Baganda bange saabalaba bwe baagaana, baatandikanga okukola emize gya maama, baatandikanga okuva ewaka ne bagenda, nga nze asula mu nnyumba waliwo n'omwana omulala, nga maama ne baganda bange bonna bagenze bakyakale. Embeera yayongera okuba embi, nakula, baganda bange baatuuka nga tebakyasoma ng'eby'abasajja bibasingidde. Nze ne mbeerawo ne nkula, ne tuyiiya. We natuuka nange emyaka maama alabika gy'ayagala, nange n'atandika okunfuniranga nga ŋŋamba obulamu buli awo. N'atandikanga okutuwa amalwa ng'atugamba ayakatandika okunywa omwenge ayina sookerwa ku malwa.
Mukwano, sijja kulimba, twayita mu mbeera eyali enzibu ennyo. Twayita mu mbeera ey'amaziga agataggwa. Kubanga nze nakaaba nga ndaba maama kyanjagaliza si kyenjagala. Naye nga sirina kyakola. Nga maama lw'anaakuleetera omusajja n'ogaana, emmere y'ewaka togenda kulya. Ajja kugamba tomanyi we bakola ssente. Emmere togenda kulya. Munnange mukwano, lwakya lumu muganda wange atusinga obukulu n'afuna olubuto. We yafuna olubuto embeera yabijja. Ekisooka maama n'omuwala tewaaliwo amanyi taata w'omwana kababeffe. Muganda wange olubuto lwakula n'abeerawo paka mu kutuuka okugamba nti naazaala. Naye nze ngamba muganda wange olwa stress ze zaamutuusa okumugamba nti nno obulamu bwe abuggyawo, obulamu bwe buvaawo. Sijja kugamba nti nno muganda wange yafiira mu ddwaliro, yafa muganda wange olubuto lukuze nga lutuuse okuzaala. Naye nga omanyi nti famire yali terina buyambi, twali tetulina ayamba. Ebiseera ebyo abasajja baali tebakyasobola mu kugamba nti nno katukwebakeko, nga buli omu talina budde, ng'ayagala atalina lubuto. Muganda wange we yeewa obutwa teyadda nkulu. Oh my God. Twabeerawo ebbanga. Maama teyeesikaamu nti oba munnange muganda waafudde, mwe temudda mukola we muti. Maama yayongera mu maaso n'agamba oyo ebye ebiridde biweddeyo, afe kasita afudde bibye. Twabeera mu mbeera bwetyo. Ne tubeera n'ebizibu bwe bityo eby'enjawulo nga tunoonya kyakulya. Abasajja batwebakako nga bwe baagala batuwa ekyokulya. Lwakya lumu mukwano maama n'alwala. Ayinza okuba yali yalwala dda naye nga takimanyi nti yalwala. N'alwala akawuka ka siriimu. Mukwano obulwadde bwaluma maama. Obulwadde bwaluma maama. Obulwadde bwaluma maama. Maama yatuuka okubeera nga abomokamu ebituli. Ekituli ekiva wano n'okirengerera eri. Naye nga ye agamba ekigambo kimu bamuloga. Nga ye takkiriza nti nno obulwadde bwamusaabala. Agamba bamuloga. Kyova olaba alimu eyo embeera. Mukwano maama yatuuka ekiseera n'afa. Ate awo embeera yabijja. Embeera yabijjira ddala. Maama luli yagambanga nti omusajja genda okolewo oti, genda okolewo oti. Twalaba nga tetukyabyagala. Era y'ensonga lwaki ngambi kanjije nkunyumize ku eno ebbaluwa yange mutuwe ku magezi tuyimirizzaawo tutya obulamu bwaffe. Muganda wange omulala mukulu wange yazaala ali mu baana babiri. Omu tamanyi kitaawe, omulala amanyi kitaawe. Naye kitaawe yamugoba ng'amugamba talina mpisa. Tuli bantu abalungi ne lwakubadde twakola emize emibi. Naye tuli bantu abalungi, tuli abantu abaagaliza, tuli abantu abatasobola na bbuuza muntu ng'oyimidde, tuli abantu abatayomba. Naye tulemeddwa kufuna we tutuula. Gwe tutuula wabuze, tetulina mirembe. Abaana be tuzaala bagenda bonaabona mu nsi eno. Mukwano nze gy'oli nga njagala ompe ku magezi. Nga njagala wabaayo ayina obuyambi bwonna. Ne waba alina gwe wa mwana. Abudduukire mwana wa sisita wange. Bakiwandiisa muka sisita wange. Omwana wa sisita wange afune kyayambala. Wabaayo omuntu yenna alina akagatto kotteeka mu kigere. Bambi atuyambe. Naffe tulabikeko obulungi. Batuwe ne ku bizigo twesiigeko. Kubanga embeera yatubijjira.
kye tulina eky'obugagga tulina we tusula tetupangisaawo, naye ebisigadde biwanvu, embeera egaanye. Nasanyuka nga mumpadde ku magezi mukwano. Mbaagaliza olunaku olulungi. Bye bye.